Twakkirizaganya n'abakulembeze ab'abasuubuzi nti ebintu byonna ebibadde bituuse wano mu bonds zaffe oba ebiri mu kkubo nga tebinatuuka, abo bannanyini ba container leaders oba clearing agents baabwe bakole new declaration erambulira byonna ebiri mu container, nga terimu bulimba, nga terimu byerese wabweru, kubanga ezo ze weaknesses ezibadde mu groupage clearance. So bwe batuwa declaration eyo empya, tujja kusobola okubala emisolo ku bintu bino ebyamaguzi nga tetutaddeko penalty. Ekiwandiiko kiikino mu byonna byetuteesezza, byetuteesezza bulungi, era nga tusuubira kiddamu ensonga zaffe zonna. Kyetukusaba, kyenjagala okukkaatiriza, clearing agent kati tewali kyeyeekwasa, era mbadde mbasaba obubaka, twala nnyo obubaka bwe tufulumizza mu kadde kano, oba omwogezi waffe agise kitto bwajja okufulumya bwebwe bwenkomeredde. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.